Zula Amazima, wano ku channel yafe ya Zula Amazima Express. Nyongero beba zanti no mwebale nyo kubanga mwe kuumira ku channel yafe. No mwebale kubanga mwagala programs za fe. Mwebale subscribing atana ba subscribing gamba bugambi wali clicking subscribe. Kwa bera kantu tuno subscribe family EGG. Otherwise mbera uma mkakande the unbogevo guy, the guy that you're mound about. Okula manga tutanya ensoga zila tenga tuvela na Muteso Cola Derek. Gwetu kukutana ye barabara kabisa. Nolo alero tuli e jinja. Tuli jinja. Ya, tuli jinja ukula bantino. Tugeze, mkuba. Tutambude ne tuli taku bridge ne tugende yo deep, deep, deep. Tuli mchalo, very deep. Ntibo, tunolira nembera je tuli mwano. Olusupu mbera chitejeza tino. We are in the village, deep in the village. Yeah, we are deep in the village. Nenda kubanga mbanjo na program jetulimu jetuliko olwalero. Otherwise, nenda soka ntumireko abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Kuwait, abantu abali Jordan, abantu abali UAE. Walwe ya nyandia tina abantu be Juba na wakolachi. Abantu be Juba, jemuli mbagala nyonyonyonyonyo daladala. Abantu abali Qatar, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali wherever Bungereza, South Africa, Uganda. Here you are the best. Kastoba nga gwoli mukozi. Kastora nga gwoli mukozi nga ye hustler. You are the best because abakozi mwe musinga mu kintu kino. Otherwise nga bwe mbagambye ntino tuli jinja. Abamu mwalaba program ya Michael, abamu mwalaba bintu bingi nnyo bye tugenda okubanga tutunula olwaleero. Wabula nga nkugamba olwaleero ntino, gwe akola omuntu ekibi manya one day karma will follow you, your deeds will follow you. Gwe amanyi ntino okola muntu ekibi oba sente ze olya zamanya sente zabankuba kyeyo otwala bakazi baabwe, otwala basajja baabwe, okumpanyiza, otuta amaka bwe, obakabiza amaziga, okoze buli kimu kyonna wadde abantu abali wano nga sinkuba kyeyo, naye nga gw'olya okutulugunya munansi muno mu kitonde ekitibwa omuntu, nga gw'olwa okutulugunya muntu muno, manya one day come will follow you. It may delay, it may take long, but one day God is going to punish you. God is going to pay you back. Njogera kino because ndi jinja. It took me time okujeno na lisagala kujayo na it took me time because before deep, deep, deep atembera ndi nti botunulira area ngeza konyo kula gabotunulira area kati if people can be using omuntu wabanga yaliko mu kibuga na tandiko kozesa ekinabira ekifana na bwekiti, then it means truly karma is following you. So obutamala budde, I think that is enough to introduce myself. Tugenda kubanga tutambula tugende mu nyumba. Ennyumba jemula beno jendiko ndi jinja nga bwe mbagambye. Nyumba jemula bajendiko eno abajjukira obulungi ennyo program ya Michael. Mwajjukira omwami eyadduka oyali eyatwala ebintu ya Michael nadduka naduna. So this is where he is living now. He is not in a good state. Amazima gali ntino. Before I introduce this program to you, nala denganyo biteka kumpe olombera jali munae. I first okula ganti no. Sometimes karma falls us. Karma falls us. So, wanowe tuli. This is his house. Wanowarera. So, what we are going to do together kuingira zinawe. As I told you, ntino, sometimes ebintu byetukola abantu, karma follows you. Obuzibu bukugoberera. Ebintu byetukola abantu, ebisere bisinga bikugoberera. So, today's program is so emotional. Bonbuli wawuli that something like amalobozi ebali bichibichi. Some neighbors baja think about bokuchalo bageza kukunga no kulaba anti bamuteka tekero. Manyi wetutu kwe kustate inti no bantu wakuteka tekero kubanga balu uzo genda kufachi tegeza. No, sinze katonda na wasi baba katonda sile mwanyi na hivyo tuka kustate inga bantu bokuchalo bechalo bata nso kunga nanga mwanyi mwialo nta bantu bata niko kujia nga bada waso bantu they are trying to ngeza kuku limitinga bantu wa mshow ya fe liweta kuwata kukula mangateva ingila mshow eno because privacy matters a lot. So makagano oyo mwami mwagali. Before we do that nga sina wako ingila ngeenda kukuteka flashback mabega nyo mwurabe omwami gwenjo kira ko bichi ebyali wo. From the start program wenu nga ya tandika omwami botuwa musinka na what happened botuwa tuka mnyumba nga duseyo what happened. So as I take in the flashback nga botu ingila tulabe as tu ingila. So I repeat, wakolo omuntu ekibi, no one day you will be paid back. Let's go in the flashback to labo mulwadde wali. Mm-hmm.
stupid. The switcher is another thing. Jagala kunda. I tell you what. The dakikabiro wengo fulumi. Musei. Eto choyo gira. The dakikabiro jangu fuluma. Jangu waka. Jangu fulumia. Musei. Jangu fulumia. Musei kugabie. Jangu fulumia. Jangu fulumia. Mwabango omani. Jangu fulumia. Jangu fulumia. Don't get a room. Ene nyumba jori munsi ya jizimba sende se ya sindi kolirwe do jiva mumu dembo banko isemanyi Neja baba, wegaba genita agamanyo inzo kakulisa Nyobu zibwengeri jiva ngamba Ndi Wabwako kudaru, mumbu Njagaro kubu uza Omanya dinti obate webase Okuke daru ntino wakwesa chase Walota kuro sinti ozimba Nori oka kubachano ukeda kumachanti ozimbe Weka seno mchalo no mundo Ke mkwe daru mtu alevi We daru uwe kwe bibia mwe Bibia mwe Umusajyo baba wakasa Mpaka na mnine eto ukaka Olwafu na t-shirt ya sisa unoro zanu katofusa doktor Lama matami vuanu Bariwa Babu I'm going to get a little bit of a But to then the money may because however much you want to know about Banga, because they chili, but Sagan and Mulaba Mombere. Ugandia go to Kiranga, about which Avatan so Kungana Gaboba was about Tesa Kubiokos. It's not good. A new major, I know, I think Kumotu area, but the Kobo comparing, I think Mulabi Yumba, whatever Yari had the same. Butwa sange migugunga duse nyumba jialimu na ukuberanga limu state wetu ntino eno nyumba kati jialimu asula ne nkoko chitegera asula ne nkoko wali mbera sinunji ngabu ojiraba mu nyumba eno butu comparinga nyumba jialimu so nyongero kugamba Lekera ukutulugunya vano, lekera ukuisa vano, lekera ukulie mali ya vano, lekera ukumpanya, lekera ukutuwa la makagaba ntu, lekera ukutuwa la bababa ntu, lekera ukulunga vano. One day karma will follow you. Zamu, siri musau, wabula katonda, will pay you back. Sometimes God pays you. Wenzo kula vangalu deo, but sometimes God will never leave you go. Ngu mazoko lo mwote chibi. Otherwise, omichara, tu se mkwano. Mchwa dako wano? Okay. Tochi ya sina kolono, liwa dembo kujako maski. Awunya? Eda awunya sebo. Zempri de chivondo we chunya. Otherwise, omichara ono, bambi mwombera yengabu omulava. Asija gamba tino munaku obachi wabula jatu nyinyula na imu mbera ye I was forced to come because ya nega hile ejise mbayo ngane transport tamurina ngane nakozi sawangi but sometimes you have to endure to help ichifumbada si chimanyi na at least umutugu ya yabada yugena kunga momanyi so I had to come so tugena kuwa rejambe vimovamu maybe until you shall learn Mami. Muna sonya tutandikide mugia amanya ko mukwa amanya agange nze nandudu esebo okay tutegezo ko oli mugiso
tuli bagisu naye nga twa neno mu Buganda tulina ekifo egundi mwasengera mwavaire bugisu na mugende Buganda twavaire bugisu ne tusengere ne Buganda kaso ate ne mala ne mugende gye busoga eyo nga mutambudde owange ebintu si byangu ensi bwetu bwetuzunza kale mukwano onansonyiwa nti ndudde okujja embeera bize ate nenkuba ogirabye wadde tugende mu nkuba abalabi bazula amazima munatusonyiwa disi omukyalo ono ayita mu bulumi because Gandhi, so simanyi wakutandikira I'm puzzled, I don't know how to start from buzibu ki mukwano njagala nze wabingamba ku simu naye njagala just n'abatulaba nabo obabuulire buzibu ki mwanyi nazo ono twali tubeera ffenna nga alina ewuwe nange nina ewange n'agenda ngamba nti ayagala kugendako mu kibuga ne mugamba kyekikutwala mu kibuga olina amaka ago kuno olina omukyala n'abaana ogende mu kibuga okoleyo ki eyowali emivuyo emingi gityo n'alemerako n'agamba nti yayagala kugenda mu kibuga n'agenda ate omuntu omukulu gwotokwate nga mwana muto n'agenda ngenda okuwulira mu gye yagenda eyo mu kibuga yakwataganye n'abakazi bwakwatagana bano abantu abali ebweru bano abekyala abakuŋŋaanye bwe wabayise waba bajja kulaba mu lwadde abamu bajja kundeetera ku buyambi sisobola kgenda kuleeta mazzi bankimirako ku mazzi kati awo waliwo obuwuka bwange bwe mbadde nkubisa bavubuka banyambako ne bankubira ku bubulooka biro abamu abali wabweru kati abo batusagala tubateeke mu kamera because I want to keep their privacy. Yeah, sometimes it's not good keeping a privacy or motto. Mokwano, njagala kwachi, obadde oliko mwanyi ogenda onagenda mu kibuga. Nakuletera ko nagenda mu kibuga. Bwagenda mu bibuga bya mwoyo. Mbu ng'akwatagana n'abakazi. Abakazi be yakwatagana nabo. Omukazi yali mufumbo. Okuwulira nti bawe yali yagenda mbu yali nyenyonyi n'agenda mbu eyo ebweru. Omusajja mbu aweereza ssente baddaabirize ewaka bazimbe gye bye saategeera nga ndowooza badda ku ssente z'omwami oli nga balya n'omukyala kati okuddamu era okuwulira mbuomwannyoko yalwala ebuuza yalwala yalwala lumba eki nze no nensooka neganiakugamba ebyo waliwo omwana wa mwannyinaze ku bataata abalala yabaddenga akuba essimu naye kati nze engeri ate gye siina ssimu ayina omulala gw'akubira eri emitala be baba bajja ne bakola ki ne baŋŋamba nti owange nti oli yakubye essimu n'agamba mbu mwannyoko mulwadde nze ate atalina kasimu kwe mbawuliririza ne ŋŋamba owa be bamanyi osanga oba alitereera kati kambuuze nga tonnatuuka ku mulwadde ono okuva mu kibuga okutuuka wano oyajjawodde okuva mu kibuga okutuukabecause nze natuuka mu kibuga we yali ali because kino tetukyabakweka bannange nawe kimanyi siina kyekukweka bwe twatuuka eri ng'adduseewo titwamanya gye yalaga okuva mu kibuga okujja eno yajjayo ddi era wano waani wano wetuli wano wetuli wano wano tuli ku ttaka lya kijja era kano akayumba nze abadde akalabirira oba nze akalabirira ttaka lya kijja ebijja byaffe gyebiri eyo lya bajjajjaffe wano wa bajjajjaffe si wange ate naye si wawe akayumba ke naye kali eyo yakalekayo n'omukyala we era naye yakola ki yagenda olw'embeera nga talina buyambi mukyala we kyono gwe yafuna mu kibuga oba olyoana Ayina abaana be nze era abeera nabo naye wano mu kiseera kino nabaleseeyo eri ewuwo ewange ye okuva wano njagala nnyo mulabe bazuula amazima tuleme kubula okuva mu kibuga okuva mu kyalo ogenda mu kibuga yagenda yaleka abaana yali amaze okwawukana ne mukazi we baali bakyali bonna n'amulimbalimba mbu agenda kukola n'agenda mu kibuga mbwagenze kwe kukwatagana n'abakazi b'abantu nabba ebintu abakazi abalala omukazi oli n'anoba oli naye naye n'anoba
nakulekera abana naye nangamba abana bamwe babunze nange mbalese wawo nze ngenze naye nagenda kati mbungendo okuwulira nti bamulese wano yajjawo ddi gwe wategeera ddi nti bamulese wano nze nno ngenda okutegeera nti bamulese bamuggyeyo mu kibuga waali wayise sabbiiti nga baŋŋamba nti mwannyoko bamulese ng'ali mu mbeera mbi neŋŋamba owaayi ndigendayo ne mukola ki ne mulaba lwa nsonga bino ebiseera byankuba bw'oba walimu obulime bwo olina okusooka obukoolakoola ne ŋŋamba kansooka enkoola obusooli bwange ndigenda ne mulaba mba ndi awo ng'era wayiseewo sabbiiti ey'okubiri bakuba akasimu bankubira omukyala we oyo gwe yajja naye okuva eyo mu bibuga ng'akuba yajja n'omukyala oli yajja n'omukyala oli gwe badduka naye mu kibuga yadduka naye eyali mukooli omuvubuka mukooli gwe yawamba ku munneewe gwe yasigula ng'omukyanga bakuba akasimu era ku muliraano nga bakandeetera nkwata akasimu mulamu twazze twajja tuli eno naye mwannyoko ali mu mbeera mbi ŋŋamba bwe guti bwe guli nga nesi nga nkolaki nga nange neyiwako tuzi nga nkwata kigomesi kyange ekyo nga nkyessa ku mubiri nga nzija okujja maama ngenda okutuuka wano bannange simanyi nakumanya simanyi nze simanyi nakumanya bannange ngenda okutuuka ngaekyoa kiri mu nyumba muno ng'enswera yokayokayoka yekwaniriza mubuuza munange wabaki nagwogera nga talina omukyala koye nti nze ŋŋenda ngaomukyala olagenda waye nasanga asibye nguguze mugana agasawo gano ge bassa ku migongo mbunze ŋŋenda ŋŋenda nange ŋŋenda kunzijanjaba mubuuza munange ate kati ogwogenda munnoowo bwe mwazze ate omuleka omulekeraani nti nze nange ŋŋenda Tanzania kola ki kunzijanjaba ngakolaki ngamuleka nga ŋŋamba nze ŋŋenze kankuwa ennamba y'essimu eno ojja kukubira umalu umalu yali kunyonyola ebikola ki ebisingako awo umalu ebisinga byonna yabitegeera neŋŋamba yii bakazi nabakyono maama amulese amusudde awo kyokka ate nga n'okuwulira olumbe luva ku mukazi oyo yennyini senga teyali ye osanga mwanyina ze teyandituusana ku kino nze bannaayika mbabuulire senga teyali mukazi oyo osanga mwanyina ze teyandituusana ku kino kakati kambuuze gwani akuyambako okulabirira omulwadde okumulabirira ku buyambi era baboosanze wabweru kubanga mu nsi tuli aba tuli babiri taata nze ne mwannyinaze bwe twasigala munda ya maama waffe ne mutuuza taata waffe tuli aba tuli babiri bwe twasigala naye ngezezzaako okukola ekisoboka kyonna mwannyinaze asobole okudda engulu taata biganye nali nina otubuzi twange ne ntutunda nsobole okumujjanjaba nanye namutwala eyo okumujjanjaba omutwala omujjanjaba oba bagamba batya bwe ŋŋenda okumujjanjaba bonabo balaikana era balabo balyawulya ssente zange bampadde amagi gaago agalwa gano taata galaba kati bwe ngakwata baŋŋamba muyisengako okuva eno ku mutwe bwe nzikiriza bwe ntyo bwe kiro tuba tugenda okwebaka nga muteeka emitweto naye enjawulo olowooza yeyo eriwo enjawulo era tewali naye bannange nsaba kusonyibwa mwannyinaze oba alina be yasobya be yabba bamusonyiwe gwe yayagalira omukazi amunsonyiire munnange asobole okubona obwana bwe busobole okubaawo kakati maama gwe ekyo kyenabagamba bannabe ebiseera bisinga tukola ensobi ate ne tukosa abantu abalala gwe omusajja oyinza okukola ensobi mu nsi muno kyokka abaana be babonabona abantu bali eyo bangi they are paying the prices ebibatabakwatako noosanga simanyi maama yeyakola omusango simanyi jajja wajjajja simanyi you are paying this because jajja wajjajja alina gwe yayagalira simanyi maama oba taata alina kyeyakola ekibi waliwo abalogebwa simanyi mujja wajjajja yabwe yamuloga because yali ayagala so people are paying prices
ebintu ebitabakwata ku kadde sumania ali mukubona abona ali mukubona aga bosuka ku wajje nabo mam najje nabo ato mulwadde aina ke bajja nako tewali tewali ke baleta obabwe bumu obwabwe bali bebiko omukyala bwe yabusiba n'atwala nze simanyi ya yakolo limanyati abayayi ge bali ngabwe bwoli ngabwe ku myaka gyaka akawalaka akawala omanyi nti no oli muyayi kweje myaka naye kutuwetereza mu kweje myaka okubanga okola obuyayi n'ofumbirwa n'obba ebintu by'omwana kweje myaka anti omulaba just imagine embeera gye balimu kati omukyala ono ali mukubona abana teyaliiyo mu bantu abakola ebibisi balaba simuteya samulabamu naye she's here now she's the one paying the price naye nga naye ayina abaana mu so bw'oba okola ekibi know that kama we follow ekyo kintu kyenomeddeku olwaleero so nga ndaba wano ebyenda bikibi kibi olaba obwenda buno mbugula ne bubeera waabwe oba ajja mukazi oli n'alogootana oti baaba mpa ku bwenda ngaayeko njagala kunuuna ku byenda nfumbirako n'ebibisi ali ebyenda ebibisi nabyabirya byebyo nogola tebivaawo mulabe bamazula this is a bit disgusting kyewuunyisa atabuka bwaba yatabuse ngaabyagala bweba tebiriwo nalwo lufuuka lutalo nze gye yakolera ebintu byessaaliyo yayakola olimanya nti abayayi gye bali ngabwe bwoli ngabwe ku myaka gyaka akawalaka omanyi nti no oli muyayi kweje myaka naye kutuwetereza mu kweje myaka okubanga okola obuyayi n'ofumbirwa n'obba ebintu by'omwana kweje myaka teyampanga wadde n'ekikumi naye kati nze mbonaabona n'enkundula akanga ak'okuluzi njagala mbadde njagala mu biki njagala nnyo okumanya ekivundu kino kyendi mukuwulira kati kivaawo exactly ekivundu ekyo ky'owulira nga wamubikudde wansi eri n'olaba akabina mugandange mubusajja obusajja oba bugenda nakutukako kubanga kati buli kuyegeyege buti butonnyokamalobukamazi bwe businga okuwulakyekivundu ky'owulira kyekivundu kifubutuka wansi eyo nandyagadde okubikula naye mukama wange mutesobola ngambye nti kisobola disgusting abantu ate tekirabika bulungi omuntu ng'omulazi ogwereerebwe ne youtube tekikkiriza naye I just wish you people musobola okujja nemuwula ku kivundu ekiva mu lulimi lwami I just wish musobola okukola ekivundu naye omwami ono basaba mutesikola just take a flashback katono nnyo tulageko omwami ono wali yeekakasiza nakutwala mukomera because manyi ababinga mmwekomeraoa ojja kumanya namanya ntya ojja kumanya ebya very soon ebyo biveeko lwaki niwatandikidde mulungeze netubatwogera ate oyogera obyangatanda oli eno kiki program zula mazima program zula mazima gaja zuuka umakakade wetuwendi byby kutwala enaku yan that is the guy I'm talking about yoyo kati he's the same guy here nzikiza omubikulako toli buzibu sebo abawulira sebo ndowooza mula biki ebyo bimuvubutuka mukamwa aleeta ekyovu buli ddakiika n'osiimuula n'okola otya this is the guy yono guy ndowooza mu saagala kumufubikula nnyo kiki mukuluma ate ki umalu abeera alugootana umalu togenda kufa olibe asonyiwe bananga mumusonyiwe bamusonyiwe bonna beyasobyako mugandanga adde engulu manyinaza adde engulu
Kasoro okudofula biliro obwana bwe. Baleta bakaka fukula kama. Obula gati nyumba yabo. Bwe baje bazunga bwato mana yagwedda waliwo mulalu ategeera. Tewali mulalu ategeera. Tiri mulalu ategeera kati yamanya ditu wano wewenga mulalu. Ye bakulumiza kyo omuntu. Kasta yampe namba yesimu kubira umaru. Yajyo kubulira ebisinga kawo. Teyadda era taddanga muna yoku kubira kasimu. Nti omulwadde gwe naleka ali ati. Kati buli omu ali kululwe. Nange nwana kuwange ndabe nga asonyibwa. Asobola okudde. Kati bwono gy'otambudde njagala nnyo okumanya gy'otambudde. Bagamba batya. Gy'entambudde. Nze bagamba nti omusajja gwe yayagalira omukyala. Buyabi kole vyo. Ya vake vyo. Mbubatu nda vintu vyo msajia. Nebabi marawu. Nebagenda anga sente za abu bali bali ili. Katulu wachi teba muonya bo. Biga. Sima ina kumanya. Biga anye. Biga anye. Bandi ya bulibu sente. Biga anye. Bandi ya bulibu sente wange. Nga kwa kugambi entiela natunda ubuzi wange. Okusobola okudduka ngambe kamuddu seko ndabe obaba na mungu mulira tata tewali njawulo naye munange obuyina kyonna kyosobola okunyamba nyamba mwanyina zaawe ne asonyibwe asonyibwe tata nze sina ono kyeyankola sina nze njasi ndi purezenti era na sina kyenamukola naye ebiseera ebisinga bantu betukola ebibi bako wali mbaba yokea nze chenso wolo kola osanga nso wolo kuda nenjo gila kone bali netula mbaba sumbolo mwoso nyo nene simanyi na chakula katikuwe familia ya niajira nina kwa ya kandu wana ata walu ajira vijira na eni na wana wangu obukuru obubudemu kaso wolo kukirida murumonde ngoyo ni katakula takulayo neba sumbolo kufumba neba kurachi nebalia febya febya chalo tebiringa ate bya mu bya kibuga nti buli kimu kya kola ki kya kusokora mu sawo ugenda no takula ali kalumonde obanka gogo no fumba ne munogo budodo kuno okwe kuba je buli abana ne basobola kola ki ne basobola okulya era nabono naboje bali yali nga bibuga bya mwenga yagala mwenga naye nga wadoga mati mwanyiraze kamuwereze yakakuni ako okulyanga tampereza kati saba zinali mukutawanya kati obudde buno nze mbonabona naye bali bakitafe abalala abazaalibwa ne taata nabo tebatuyambi tebanyambyeko bagamba yamanyi bali nze sawa yakuziika waliwo besinkanya omulujja oba nangamba nno naye obyomukwata yamu awoza kimu kino ono takyalina suubi lyakuwona naye oyogera otya ekigambo omuntu nno takyali suubiyako ngaakuwulira mazima ddala otawolowooza batuuka ne mu nju wano era oli akubulizaako ku buddaala wali mwasuzeeyo mutya ogenda okuwulira mu ŋŋambo nti bagama ate waakuwona si waakudda ngulu abandi badde bakuwa essuubi mu mutima nti agenda kudda engulu ate maama be bakumalamu amaanyi be bakumalamu amaanyi ababo bennyini ne bagamba si waakuwona naye kale bannange nze simanyina kumanya bannange munnyambe mwanyinaza asonyiwe asobola okuwonyezebwa asobola okudda engulu nze nnaakola ntya abaana ngenda bbalira ntya abataliiko kitaabwe wadde maama waabwe katiye mukazi w'omukulu omuwulizaako mukazi w'omukulu naye yabwe yagenda yeefunira bubya ddala yafuna omuzadde omulala yafuna dya ddala ate neryona akyalirowooza nti naye yali yamusuulawo kakati wali omuwulizaako okwo omukyalo omukulu nali muwulizaako kuba twali tulina egyo tugenze okuziika ne tusisinkana ne mugamba maama munnange abaana bwe wabalekaawo tosuubira kudda mabega kulambula ku zzadde lyo omuntu yenna bw'anyiiga anyiigulukuka
na asobola okudda okulaba abaana ate naddala omuzadde awantu w'ozadde teweerabirawo olinayo abaana ojjanga n'olaba abaana bo senga abaana nja kujja naye bukyakyogera tajjanga kulaba baana be nze ntoba nabo kati simanyi nakwakyemba nkubuuza mukwano ani amunaza because ebintu bino biwunya nnyo ate ani anamunaza mulabi wazula amazima bw'otunuulira omukyalo ono aba asookinga bulanketi zino zitoba ne zigendamu omusaayi ne zigendamu amasira saagala kwogera bintu bingi because saagala ate siikula mmeeme abalabi bange mulina emmeeme ez'enjawulo naye bw'otunuulira engeri gyabasookingamu bulanketi zino nga bazisookinga buli saawa so abeera avaamu ebintu masira biki ebyo kati god tunuulira embeera osobola okutunuulira bulijjo bwe mbagamba nti no sometimes tulina okuyisa abantu obulungi just look at the food they're eating look at the food tunuulira emmere abantu gye balya kitegede tunuula then oluvannyuma omanye nti omulwadde yenna bw'aba nga ate atuuse ku ssebyo ng'ate alya kawunga then kitegeeza nti no we need to act kakati maama ekirala kye njagala okubuuza ebintu bino ono njagala nnyo okumanya ani amulongoosa because bw'oli mukyala ani akuyambako omulongoosa bwoli ati era munnange nga bwe nkugambye nti ndi bwomu bweti mumwanyeraze ate naamulekeraani era nze mbigwamu neetaganjula ne musobola omuddaabiriza okumuyonja ate nonga wazze nga sinnamukwatako taata tosobola kubuuka mwangu ogwo kuyingira wano era okoma eyo naye kati osanze naakamala okumulongoosa eyo nagissaako kuva jjo bugenze okukyangayo naye tabuse kwe kuginyika nsobole okugikola ki okujooza omulenzi ate tannandeetera amazzi ng'akujooza kwe kugisuulako omwo mu baketi omwo egira ebeerako omwo nga bwe tulukuka ebikyafu biri biveemu oba omukyusa nakisi tofunayo ebintu nga bipampa biki n'omusiba mukama katonda wange olinaanono bwagamba pampa n'abakulu bazi basaamu bazibalozi basiba bangu nze mmanyi babisa mu baana bato kati agamba ki bwomuyisaako yesebo atera nawulako bulungi tewali nkyuka era nga muyisaako era ne bisigala nga byebimu n'obbikoba nabikoye nengateekaawo nga muyisaako era tewali nkyuka n'obbikoba nabikoye nga kiki kyewandyagadde god eno saagala mubikula nnyo kasita mubikuddeko mumulabi ekimala saagala mubikula nnyo because ebintu ebimuvaamu it is disgusting saagala basiikula mmeeme ebintu ebiba bimuvaamu babiri disgusting so mbasaagala bo basiikula mmeeme so kati gwe kiki kyewandyagadde kyenandyagadde mwanyinaza asonyibwe mwanyinaza awonyezebwe munyambe nga bwe mutuuse wano mba naye mbeegayiridde saagala buyambi nti bwa ssente ssente siina kyenzaagaza naye njagala bulamu bwa mwannyinaze taata bwe bwokka bwe njagala bulamu bwa mwannyinaze bwokka bwe njagala sijja bagamba nti munnongooseze wano naye njagala bulamu bwa mwannyinaze awonyezebwe bonna be yasobyako eyo taata basonyiwe babe n'omutima omulungi banyambe bamusonyiwe awonyezebwe siina kirala kyokka kyenjagala naye kakati ono almost omusajja we bwagala kukutukako ati obwo osanga bana amusonyiwa n'okuwona anaawona bannange buli alina kyalina okunnyambirako bannyambe mwannyinaza awone awonyezebwe simanyina kumanya nze nga bw'otuuse wano munnange nyamba nsalira amagezi gonna olabe nga mwannyinaza awona nga bw'oyogerako n'abo abantu abalala ab'amaanyi.
singa family. Simanina chimanguza. Singa balibagana. Oh, Okay. Oh, So, mbela jetuwe la muso mbela ichalu tuso ula jigana mami njaga la kubuza umuwa doro mkazi wa yaliwa mkazi wano ya gene Tanzania umuuliza ako mnango mchalo ya gene Tanzania simuuliza simuuliza sila mtu uliziganya nze simuuliza angako mchanga agenda simuuliza angako mchanga agenda kuba ya gaba mbuna ya genze kwa janya Abana bono kati bali baze kwa kwa bali sefane bali kachitawe mbele aji kuchambali kanga yo todanga yo sidanga yo sidanga mabega goto ina musajja si ina musajja kari luwaji miaka na uji impede kwa si cha ina wasajja musajja hati tata wabana ya lagawa tata wabana mnanga ya mfako mnanga ya faa ya kule kena pana mamega Yandekera abana. Kati ababana sabuni sukari chini obalese yo mbalese ate kati sabuni sukari tumweta za chenye jamani sukari si nsonga ekizibu mafuta na munyo okokoza tetuoleleza buli lunaku nti buli naku tubere mbafu ngo kunya kunya taliwo era omuti wengugula mukatale ngubera wawo tujja kudayo ate nataka katale wekalikola kiri wekalidda sabuni wakukekereza aso muzei ogulira otya kati ofa togenda kufa togenda kufa mukwalo togenda kufa Wendy,
Amulabe wazula utugenda kati nga mtesu kwa sanga na watuwa na vena to be disgusting. Amulabe wazula utugenda katusoke tukomeo. Ya katukomeo. Deni wafanyuma mulado ono tuba mtereze mu. Amuna sonywa. Katukomeo mulade basoke wa mtereze mu because. Endera sinonji. Katulaweko ka flashback katono nyo. Tukomeo mulade wa mtereziza. I will be able to get a little bit of a Risiti sibaa juku wanga, vyo na, awe nyumba yole kota niko kongera. Kukoto ina yeto mumanyi, ndi qualified doctor, mundabie. Kaka soko leke, katiba na aba case medical sako. I'm sorry to say this. No! Okumera mbo li mu sako, chukufuna doctor, mzei, okumera. Kati, eno t-shirt ya wa sako, neta mzei. Obisho kwa tia. Eno t-shirt ya sako. Vaku ya sako. Ni doctor. I think mulado na mbera jatabusemo tubisoka tumuleke because asese ni bintu ebintu biwunya nnyo. Yeah, ntu biwunya nnyo ate. I think bangambye no beta gumulongosa so tukasoka tufulume muko. Mchana tulage ko block nga tumaliza show then abalongosa. Luzo, ni mvuka jaku ya makubiru ngosa wani? Hmm? Mvuka naku ya makubiru ngosa? Yule kumulo ngosa tata. Gugelo mwelo ngosa? Mja mulo ngosa. Mulo ngosa, vana mvuku katuwa wama njibwe ganya. Mbe ganya vise semi. Bamwe ganya. Na hika kati tisoko nite, ngoje kubino vienda, vichie vila labi haja vipisoro kufunila yoko. Vipisoro jila ngatu. Manyika ti abantu muli eyo muyomba mugamba gai ya isabu bi lwachi muumalu toto yamba toko la bichi na yes, sometimes sinze katonda I'm not God so katonda tumuleke na asala o ate tuino kutukesera tu sonywe watu gamba no buli muntu akole ekibi afe tugamba buli muntu akole ekibi afe bamekanza nawe nayo tujja kufa because tulina bangi betusobia nawe inabe osobia nage ninabe ensobia but sometimes nafa abasobya abantu nafa nadala muntu ngologo muntu ngoli azamanya muntu ngokole ebintu webityo tutta abantu banje batuteka amaka gabwe nosanga oli yaleta munne mukwano gwe mu maka ngamulesa kabulungi nediza maka nasala okulogana nyini maka nasala okulyazamanya muganda walibwe lwakuba cheyo nakuweza sente gwe nosala woziliye nasigala nga ye mwavu gwolowooza Katonda bwana kusasula what will you do so mukwano ngojeko bino ebyende ebibisi biki byalya byagala nnyo kulya nga ndi akamonda akazungu okasotasota biki era mbwe mba nkafunye nga akamonde olukasuula mazzi bwe kajja kwata ekisotto ekyo kino kino kyosotsa n'ensolo kagotagota naye kati nganda bato badde omuwakawunga atawabuli akumonde tewali tewali nika tu omuladda afuluma bwatyo nga afuluma ebitundutundu biringa bye byenda n'omu wakawunga mami ekyenda kye kiba kisobola atera n'akawunga ako bwe mba mmaze okukagoyanga kayidde ate ye akake bwe kasigenda kusuwana era nkakola ki nkanyiganyiga bwe nti nikasobolanga ak'omwana omuto nekasobola okujeberera bwe kajeberera nendyoka mukola ki nendyoka muyiwayo tasobola kukwata kitole nti akole ki agaye nganze bwe nsobola kyegayiza kati era munange bwe mba musobodde ogamba nti mumuleeterayo kamonde lwe munajja n'ogwo omukyalatulina sente zetukuwadde fanofunayo ogendera nembugula mu malimiro ogenda mu nnimiro y'omuntu ng'eyo n'omugamba nguzaayo akamonde k'omulwadde tagaana kutakulirayo kakuwa kujja n'omufumbira think tujja funirayo nze nga nze nja kukwata omukyalo ono sikikola lwakuba ndi musanyufu naye at least nja kukwata yoko kyensobodde
simanyi njya kwato walinga tugenche china masobo de mama kuwesagala kuera mu kamera bajja kuyombaga mbe atakati lwacho yamba lwacho yamba omuntu yatulugunya naye kati listen to this lady here wadomwa omuganda yasobya naye kati tunoro bulumi bwaita mu chechu chana gambia ntino fetu kusobya nene tusigaza atabantu batulanye beba funo bulumi bo musajja bobba boyagala bakaba no bo kumpanya mali yabantu boroga abana bo bebajjo kubona buna people who are not there basista bo baganda bantu balino mukazi wo bebajjo kubona buna chechiye chiriwo kati listen to this lady here ali mukubona buna obulume bwaitamu osanga kwenkana no bo mulwadde but she wasn't there ole ongabye te yakwezanga kwade chikumcha Uganda so afuna kunusu ye yali angeyo sente ze nabantu be mbiyagalira angeyo ngatayina chatuweleza era nemba damu nemba gamba bali abalinga bandetera ebigambo ku masimu nemba gamba mugambe omuchala abana yabalikawo yagenda naye ampereze nga kubuyambi bwabaana byalema ebyo ebiseera abaana bali bakyasoma nga bino tebinnabaawo ebyo okuggala amasomero nga abaana basoma Lelo omugamba nti omuntu ekitabo nakyo nekibula. N'okugamba oyo muntu nabaki. Naye munnange ali ku kibuga yeyagalira eyo. Nze saamanya sente ze gye yaziriranga. Sente ze oyo omwami mbuze bagambanga ze banze yabaweerezanga. Yandibadde naaziryanga bwaweerezaako ne ku zadde lye. N'ezadde lye yalirowoozaako. N'atagamba nti mwannyinaze. Bwe twasigala mu nsi ababiri ankuumiddwa abaana kamuweerezengayo naye kasente alabirira abaana bange era byebimu bye byatwala n'omukyala oli omukulu maama w'abaana nga talina kyamuweereza ng'omukyala yeyeyiya n'akoowa n'atenda walwa n'angamba nti senga abaana bamwe baabo n'andiitira n'ansuulira kati bibyo baganze kugala masomero era nze abonaabona n'abaana Wuyo unayo mugugu na gogugu guze era naye nza abona naye kati sima inakumanya naye mukamanyambe umwanyira za wonyeze bwe atelele banange bonabe yasobyako mbega yidira kamera osanga banange yidira because yavuma nyo nabantu ba ku YouTube nabavuma banya kamera mama nchimanya ino mwanange kulabanga mulamuyo kola boyo nga yankuto okunsense buloyo ajula kwata mboko kunkuba banange mwena bamama batata banange mbegayiridde era mbasaba busabi banange musonyiwe mwanyinaze mwena be yasobyako be yavuma be yayagalira abakyala banange mbegayiridde bamama mbegayiridde batata mukole omutima omuzadde Mukolo mutimo omusasi. Nda mukwano tokwata. Mukolo mutimo omusasi. Ato mchalo onosagala mukalya. Nda omusasi. Mumumponyeze. Mbasaba busabi. Musasire busasizi. Bagamba kola ekibi, ate gwe tomukola kibi. Tomukola kibi. Wabula omuleka. Yali manya. Nende egayidde bwegayirizi. Yesala yange yo bannange. Sibamanyi manya. Sibamanyi fesi naye mbasaba busabi munyambe munsonyiwe mwannyinaze mumusonyiwe bannange asonyizibwe buli omu gwe yasobyako kale ne bwana aba afudde naye afe nga asonyiziddwa nga bamusonyiwe nga mumusonyiye mwenna mwenna be yavumanga mbegayiridde musonyiwe mukwano tugende wali ku bloka tugende kwali ndagala kulagako abantu wano nti n'omukyala kyayogerako amanyi gayitamu okuba bulooka akola kitu kendo wali mukwano omulwadde nasooke nveemu mukwano nange kalira nga ndingayagala otano ekivundu kingi so oyinza okwagala okuziyira nga totegedde nso bikozi ekivundu kingi ndowooza olaba n'enswera ezimyoka jangu tugende otulabeko bulooka zino bulijjo zikubamu kati kambuuze naye omukyala mutetenkanya nti because botunulira nagamba nti botunulira embeera ya mukyala mutetenkanya nnyo otunulira ekiyungu n'akatandalo wateekawo kasooka ombuulire wano wofumbira
Banange era nkyasaba nkyabeegayirira munyambe buyambi mwanyina zaakonyeibwe asobola okuwona siina kirala kyenjagala munyambe kale n'oli bw'aba afunyeyo kaafunayo asobola otubulirayo kunkulya oba kasukaali ngaako nensobola omuwa kuba naye sikyamuyina sukaali gwe muwa era olikifumba ekiziwali nenteekako otujaani nga muwa olika abandeetedde bakaggwawo nga biggwera awo. Okay, program kuzula amazima bwe tutyo bwe tutambudde olwaleero. It was a bit emotional. Manyi kati abamu mugamba nti no abamuleka afe yayisa bubi, but before you say that, manyi nti nonze naawe ffena ffena emyoyo gyaffe Mukama gitonda nga tuli basobya secondly tutunuulira abaana ono deni n'abaana b'omwami oyo ababiri. Nja kwogerako ne Michael, tulabe because ono tukize tugaane nga bwe namugamba nti okusonyiwa kwe kujja kuva mu kamwa ka Michael ne maama we okumugamba nti tumusonyiye. So bana ayogera nti tumusonyiye, ajja sonyiwa tulabe engeri gye tusobola okuzza. Osanga yayize takyadda mukola kintu kyate naye wadde yasobya, naye obulamu bwe naye ate bwa mugaso nnyo. We don't punish by killing, we don't punish okutta kubi, so we punish omuntu abonabona naddewo. So I think abonyebonye nammwe beyavuma abakwatibwa obusungu abakola biki, nsaba mumusonyiwe. I think wooli musabire sala adeo mbadde umakakane the unbelievable guy that your mama wondi about today tubadde busoga enkuba ebadde etonya naye kirungi akasana katandisa okwakayakakooko andoza tubadde ne Mutesa Okola Derek nakugamba nno waliwo channel bagiyita online media, genda ko subscribing oba oyagala ebintu updates z'obyobufuzi ebiki biki ebintu bibolwaki ebiri mu munupu ebiri mu ki bibiina ebyobufuzi byonna oli akuwa life update. Bobo nchana ayogera kencha ya chikubulira olwaleero lwansonga buli kimu kyonna aba already akimanyi. So genda ku online media subscribing olabe ebintu ate bitambule bulungi nga wengambye badde ne Mutesa Okola Derek ate mbadde umarupakana the unbelievable guy, the guy that your mama wondi about. Until next time, I sign out. Bye bye. Tojja kwekalakasiza wano, tojja kuleta wano warajiwo, tojja kwekalakasiza. Tojigenda warajiwo wano wange sebe. Musei. Wano wange. Bosan. Wano wange. Jamaa mateka mu nyumba ya subi. Ojuli na sebo.
Wategeza kwenye jaku jawano. Wategeza kwenye jaku jawano. Musei. Wategeza kwenye jaku jawano.